Nkusabira Katonda osisinkane Yesu olunaku lwaleero. Nsaba ekigambo kimu kyokka, ofune encounter, one encounter, one miracle, permanent solutions. Kyenjogedde okiwulidde? Gamba muno nti one encounter, one miracle, permanent solutions. Teweetaga kusanga Yesu mirundi ebiri, mulundi ogwo obwavu bwewamwe bwonna n'abuteeka mu kanya n'abulinnyako ekigere. Ogu gambira muliranwawo nti omulundi ogu Yesu omwetaga kumusanga gumu, n'olyako oddayo n'obuulira bewamwe nti Yesu namulabyeko, yakoledde ki? Antiraba nga nekyolaga weekiri. Katonda akolera ekyamagero, abewabwe bakubuuze, naye kino kyabawo kitya? Olyoka ogambe nti nasisinkana Yesu. Yogera n'amanyi go gonna, nasisinkana Yesu emirundi gumu gwokka, laba kyeyankola. Kiddemu ekyo, nasisinkana Jesus omulundi gumu gwokka, kyekino kyeyankola. Nzize okubanonako otoole ekyamagero, nzize okukunonako otwale ekyamagero, nzize okukunonako otoole ekyamagero. Yesu omusisinkane, oba kinaaba kirooto.